Omuliza waffe omulungi tukwaliza ku programu yaffe Nganzi okwolesa Kristo ebeerawo buli Mande essaawa emu ey'akawungeezi paka essaawa 2. Kiseera kya kuzimbibwa, kiseera kya kukyusibwa, kiseera kya kwezuula mu Kristo n'omuweereza we omuganzi omukyala Maama Lucy Bukenya. Omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo emirimu gy'omulabe Setaani. N'olwekyo ffe ng'abaweereza kitukakatako okwolesa Kristo mu maka gaffe, mu kanisa, mu buweereza bwonna we tubeera, mu mawanga gonna. Twolese Kristo mu bavubuka, twolese Kristo kubanga Kristo bw'ayolesebwa amalawo emirimu gyonna egy'omulabe Setaani. Weebwa omukisa, zimbibwa n'ekigambo kya Katonda. Abantu ba Katonda mwenna abatuwuliriza era abakulumidde ku mukutu guno ogwa 9/6/6. Twebaza Mukama nti gye muli era bwe tujja okuweereza tuba twesunga era nga bujja omutera okutegeeza muba mwesunze dda olunaku luno okubeera nga muwuliriza. Olunaku lwa leero lwa Mande twagala okwebaza Katonda olw'olunaku lwa leero kirwanjawulo ey'obulamu bw'oli muntu atuwuliriza. Amanya nga bulijjo Lucy Bukenya omuweereza okuva mu buweereza bwa Family Ministries International era erida mu buweereza obwo. Twebaza Katonda lwa Apostle Grace Lubega tukulembera mu buweereza obwo era muli Mama Nicolette ne Pastor team yonna ate n'abantu ba Katonda mwenna betuweereza nabo. Twebaza Katonda nti gye muli era mutuwuliriza. Kati ky'oba okola baako muno gw'otegeeza muweereze ku kamesegi, mukubire ku ssimu, kola kyonna ekisoboka okulaba nti oweereza naffe kubanga naawe oba oweereza okulaba nga obubaka buno butuuka ku buli omu yeetaaga okubufuna. Era twebaza Katonda nti olunaku olwaleero nate nga bulijjo siisenze ekka era nzize ne muweereza munnange gwe tuweereza mu buweereza bwa Family Ministries International. Kansabe munnange nate abalamuseeko n'oluvannyuma tujja kuba nga tweyongera okugenda mu maaso. Abatuwuliriza Mukama yeebazibwe. Mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Spirit FM 96.6. Kimmanyi Mukama abakoze bulungi era akyabakola bulungi ekiseera kyonna. Erinnya n'eddoboozi George Katerega njagala okutwala omukisa guno okusookera ddala okwebaza Katonda olw'omukisa guno gwampadde okuweereza ku mpolo za Spirit FM n'okwebaza kitaffe mu Katonda Tange mu Katonda Apostle Grace Lubega. Taata weebale kunsumba bulungi muweereza buno era nenjagala okugattako okwebaza Mami ne Daddy Bukenya olw'omukisa gwe batuwa ne gwe bampa okunzikiririzaamu okujja ku mpolo za Spirit FM okuweereza buli Mande. Amiina. Era nga bulijjo mikwano tubadde tutambuza omulamwa gwaffe ekyamazima mbadde mbategeeza bulijjo nti emiramwa gino tutambula nagyo. Twatambula n'omulamwa ogw'okubuteeraliikirira, nitambula n'omulamwa ogw'endowooza era nitambula n'omulamwa ogw'essuubi. Kati tukyali mu ndowooza tukyali mu ndowooza era njagala kusaba mukwano gwange kubanga ebigambo bino byonna bye twogera singa obifuna era nga bwe nabagamba nti bw'oba oli ku WhatsApp tuweereze ennamba yo ey'essimu tubeere nga tukugatta ku mukutu. Era kati twebaza Katonda nti okuyita mu mukadde waffe Apostle Grace Lubega tuguddewo emikutu mingi egy'Oluganda, Panel Devotion Uganda. Era kati bw'oba oyagala okugattibwako otuweereza ennamba ya WhatsApp ne tusobola okubeera nga tukugatta ku mukutu. Kati gwe yali atuwuliriza mukwano gwange nga tolina ku panel page yonna gy'oliko ey'Oluganda oba ey'Oluzungu, kati gwe nkusaba busabi gwe mpereza mu nnamba yange ng'oyita ku 07014916 tonkubira kati nga tuli mu studio naye ojja kunkubira edda nga tuvudde mu studio era ompeereze n'ennamba ya WhatsApp gye tusobola okuweerezaako obubaka obwo bwonna. Kuba tosobola kuwulira bubaka obwo bwonna n'osigala kyekimu. Nkuwayirira era nkutegeeza kuba Bayibuli yatugamba nti okukkiriza kuva mu kuwulira na kuwulira kigambo kya Katonda. Teyagaa nti okukkiriza kuva mu kukola, teyagaa nti okukkiriza kuva mu ebyo ebikwetoolodde oba mu kusoma, naye yagamba kuva mu kuwulira. Kyova olaba kati twogera muwulire kubanga omuntu yenna bw'abanga awulira ofuna okukkiriza. Osobola okusoma ebintu n'otobitegeera naye yagamba okukkiriza kuva mu kuwulira. Abantu basomye naye ne basoma Bayibuli ne basigala kyekimu. Ensonga lwaki twasalawo twogere muwulire
kubanga okukkiriza kuva mu kuwulira nakuwulira kigambo kya Katonda. Oyinza okuwulira ekigambo ekirala kyonna ne kikukyusa naye kati ebigambo ebyo byetukugamba bw'obiwulira n'obiteekako omwoyo tosobola kusigala kyekimu. Kale n'obiwulire era obikkirize. Kyova olaba omusajja oli ate kati kinzijukiza omusajja si gwe mutwe nno mpitiddeyo buyitirivu naye kinzijukiza omusajja oli yali asoma omulaawe ng'asoma Bayibuli ali mu Isaaya nabbi Isaaya naye byasoma nga tabitegeera teyafuna kukkiriza mu kusoma naye bwe yawulira omusajja wa Katonda Filipo bwe yajja n'abimunnyonnyola n'abimubuulira n'abyogera gyali naye nga tebitegeera kati awo n'awulira n'ategeera n'asalawo amangu ago n'agamba kaakati kyekindobera n'okubatiza yeebazibwe. N'olwekyo okukkiriza kuva mu kuwulira. Bino by'owulira bikkirize bitwale bijja kukyusa obulamu bwo. Kati tugenda kuba nga tweyongera mu maaso n'omulamwa gwaffe ogw'endowooza naye ate ku luuyi olulala olw'okukyusa endowooza yaffe oba okukyusa amagezi gaffe okugazza obujja mu kigambo kya Katonda mu ndagaano yaffe gye tukkiririzaamu ey'omulimu gwa Kristo ogwaggwa ku musaalaba Gologoosa. Katugenda kuba nga tugabana tusomeko mu Baluumi essuula ey'e12 olunyiriri olwokubiri era nja kusaba otusomereko olunyiriri olwokubiri. Abaluumi 12 olunyiriri olwokubiri tweyanziza nnyo ekigambo ekyo. Abamu basoma naye nga tebawulira naye ng'ate okukkiriza kuva mu kuwulira. Weebale nnyo Mukama. Baluumi 12 olunyiriri olwokubiri Bayibuli egamba nti temwefaananyirizanga so temufaananyizibwanga ng'emirembe gino. Mukama yeebazibwe. Naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya mulyoke mukemenga bwe biri Katonda by'ayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu. Mukama yeebazibwe. Bayibuli etugambye nti temufaananyizibwanga mirembe gino. Mukama yeebazibwe. Tubadde mu kiseera tukyakirimu ekya lockdown. Waliwo ekifaananyi ensi kyetuwadde emirembe gino ekifaananyi kyetaddewo. Mukama yeebazibwe. Naye Mukama akugambye nti tofaananyizibwanga mirembe gino nti olaba ebiri mu nsi tobifaanana tobyefaananyirizanga ebikukwatako tofuna kifaananyi kyabyo. Mukama yeebazibwe kubanga ebyo Bayibuli egamba byakaseera n'apoosto ebiseera ebisinga atugamba kana akaseera ke tulimu kajja kutuuka nako kayite kubanga mu byafaayo waliwo mu School of Ministry yali atusomesa n'atugamba nti eno pandemic eriwo buno obulwadde obuliwo si bwe busoose ate si bwe bukosezza nnyo ensi y'okusinga. Mukama yeebazibwe. Si bwe businza okutta abantu. Waliwo endwadde ezissa abantu okusinga ki COVID corona naye ate ekikwewuunyisa nti ate abantu bagitidde nnyo kati ne batandika okukyusa endowooza zaabwe okubuuka ng'endowooza z'ensi. Abantu ne bagamba nti mwambale masiki ne bagamba nti social distance mala mita 2 okuva ku munno. Kati abantu batandise okuzimba endowooza zaabwe ng'endowooza z'ensi. Mukama yeebazibwe. Naye ate nga Mukama agambye tufaananyizibwa ng'emirembe gino. Mukama yeebazibwe. Ku nsonga ekyo oyinza okuba ng'okikola naddala kati omuntu oyambala masiki omuntu okoze social distance naye okikola ng'endowooza yeetya kubanga tukikola kubanga tusaamu gavumenti tukikola kubanga tumanyi nti abakulembeze balina okusibwamu ekitiibwa naye nga ate tukikola kubanga tutya tinaawe endowooza yeegamba bannange nyinza okulwala nyinza okufuna obulwadde nyinza nange social distance kandikole kubanga obulwadde bulema okunkwata kwegamba nga tolina ndowooza eyo kubanga bwe tubanga Bayibuli tugamba nti tubeere mugamu endowooza eyali mu Kristo Yesu. Bw'aba Kristo singa yali mu mulembe guno mu kaseera kano siroza nti yandibadde ng'atya social distance yeneemuwa obulamu siroza nti yandibadde ng'atya kuteekako akantu kamasika n'amuwa obulamu naye ate tukukubiriza kateekeko kubanga gavumenti kyetugamba tulina okuwa ekitiibwa tulina okusaama ekitiibwa bakama baffe kati kateekeko n'endowooza emanyi yekusika ekajja okuwa obulamu
katekeko ng'endowooza ga oli mulamu ng'olina endowooza ey'obulamu mu ggwe nga tolina ndowooza egamba akano nkakuuma kampa obulamu nkateekako kampa obulamu nkola distance nfune obulamu eyo yendowooza gye twagala okubajjamu kyova olaba bayibuli etugambe mukyusenga amagezi gammwe okubeera amajja era temufaananyizibwanga ng'emirembe gino kati emirembe gye tulimu gituwa ekifaananyi kirala ku ngeri y'okukuumamu obulamu gituwe ekifaananyi kirala engeri gye tuyinza okubeeramu abalamu naye ate naffe tulina ekifaananyi ekirala mu Katonda kye yatugamba Kristo kye yatuwa n'atulaga nti n'emigga egyamukubwa gyatuwonya n'atulaga nti tuli balamu n'agamba tulina obulamu bwa Katonda obungi yajja atuwa obulamu era obulamu bwe obujjuvu kati kuuma distance ng'olina obulamu obujjuvu teekako masiki ng'olina obulamu obujjuvu mukama waffe yeebazibwe weewaawo awo ekyo ddala ekifaananyi kitwogerako nti okuuma distance naye ndowooza yeriki ekugamba ki kubanga ekyo kyekijja okunnyonnyola ki ky'oli simanyi engundi eziiso mbadde mwogera ku ndowooza nti omuntu nga bw'alowooza bw'atyo bw'ali kati bw'oba olowooza nti masiki egenda okuwa obulamu eyo ndowooza nkyamu mukama yeebazibwe nti kati wano tetugezaako okunnyonnyola nti okyusa otya endowooza yo okuva mu ekyo nti masiki egenda okunkuma obutafuna ndwadde kyemmanyi mami ekijja okwewunyisa kyemmanyi oli abambadde masiki naye era ne obulwadde ne babufuna mukama yeebazibwe nti mami kyageza kugamba nti obulamu mukama bwe yajja okutuwa tebuli mu lwakuba okumya social distance waliwo amaanyi agaakolebwa Katonda bwe yazuukiza Kristo emyaka 12 emabega agakukuuma mami gabadde agamba nti olw'emiggo gye twawonyezebwa ekyo kyekikukuuma ekyo kyekikuwa obulamu ebigambo bye tukwogamba kati Yesu yagamba nti ebigambo bye mbagamba mwoyo era bulamu ebigambo bye muwuliriza gwe mwoyo era bwe bulamu obulamu bwo tebuli mu mubiri gwo weewaawo mu ndagaano enkatawalo bayibuli wegamba nti obulamu bw'ebisa buli musaayi naye kati gwe oli wanjawulo oli mu ndagaano mpya esinga obulungi obulamu bwo buli mu mwoyo era ebigambo by'owulira bye bisobola okuzimba wano bayibuli egamba naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amajja mukama yeebazibwe ekugamba nti kyusa amagezi go gafuuke majja waliwo amagezi amajja Yesu ge yaleeta amagezi agali mu kigambo kye kati katugasomeko wano Zabbuli 9:1 mbadde ogira nempulira nga kize 9:1 olwokuna n'olwokutaano weewaawo okuviira ddala waggulu esoma bulungi kubanga etulagira ddala engeri gye tunaakuumibwanga naye katuggeyo olwokuna n'olwokutaano agamba nti anaakubikkangako kuni olwokuna anaakubikkangako n'ebiwawaatiro bye era wansi w'ebyoya bye w'onoddukiranga n'agamba amazima ge y'engabo ge gankuuma gano ge mazima ge tubagamba nti y'engabo engabo mwena mukimanyi engabo eziyiza obusaale bwono bwandibadde bukutuukako kati amazima ge ekigambo ky'amazima amazima ge y'engabo ge gatukuuma ge gatuyisa mu COVID-19 y'engabo era ge gatukuuma n'alyoka tugamba ku lwokutaano ntootyenga na lwantiisa ya kiro newankubadde akasaala akagenda emisana n'olwomukaaga nti olw'olumbe olutambulira mu kizikiza ono coronavirus atambulira mu kizikiza nti newankubadde olw'okuzikirira okufaafaaganya mu ttuntu kale Zabbuli 9:1 yonna gisome kubanga yonna erina ebigambo eby'amaanyi eby'obukuumi bwaffe obw'amazima g'ekigambo kya Katonda naye nga yo twayagadde okwesiba ku kigambo ekyokukyusa endowooza ogikyusa otya ogikyusa ng'otunuulira ekigambo kino amazima gano nga bw'atugambye era nti amazima ge gengabo era gegakola ki gegatukuuma mugenda mu maaso zamaanyi bategeera ebigambo bino agamba anaakubikkangako n'ebiwawaatiro bye
mukama yebazibwe ebiwawaatiro bya Katonda ebikubika era wantu ebyoya bye w'onoddukiranga agamba amazima ge y'engabo ekyo kintujukiza mami luli olunyiriri lw'Abefeso olugamba nti muteekeko ebyambalo byonna musobole okuziiza obusaale bwonna obw'obulabe obw'omubiri obw'omubiri essula 6 olunyiriri I think lwa 11 oba 12 oziyize ebyo ebintu ebikuuma omutima gwo obiziyiza mukama yebazibwe olw'engabo y'amazima gano ge tugugamba olunaku olwaleero ebigambo bino bye tubagamba bye bisobola okukyusa endowooza yo mukama yebazibwe kati olaba wano nga weekugambye nti amazima y'engabo ge gakuuma ekyo bw'okikwata ekigambo ekyo n'okikumiikirizaako n'ogamba nti amazima bwe gaba nti ge gagenda okunkuuma amazima bwe gaba nga y'engabo yange kitegeeza kikiina mulamwa kikiina kiki kyekingattako weyongera okufumiitiriza ku ekyo ekigambo ojja kuzuula nti baasikaali obateekawo naye si be engabo security protocols ozikola naye si engabo yo mukama yebazibwe masiko jajjambala naye nga sieki si engabo ng'engabo mazima g'owulira olunaku olwaleero katulusome Efeso 6 omwezi 11 Bayibuli egambye nti mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebyakatonda mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Setaani eyo coronavirus enkwe za Setaani naye bwe twambala ebyokulwanyisa byonna ebyakatonda tusobola okuyimirira eri enkwe za Setaani n'agamba nti kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri wabula n'ab'amasaza n'ab'obuyinza n'abafuga mu nsi ab'omu kizikiza kino n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu kati n'agamba ku 17 kale mutwalenga ebyokulwanyisa byonna ebyakatonda mulyoke muyinzenga okuguma ku lunaku olubi era bwe mulimala okukola byonna musobole okuyimirira 14 kale muyimirirenga nga mwesibye mu kiwato kyammwe amazima era nga mwambadde ekyokumukifuba obutuukirivu era nga munaanise mu bigere okweteekerateekera okw'enjiri ey'emirembe 16 bino sinza okweyagala okutwesibeko nti era ku ebyo byonna nga mukwatiddeko engabo ey'okukkiriza bino byonna byayogedde nga tukwatiddeko engabo ey'okukkiriza nti eyo eneebayinzisanga okuzikiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi nga tuzikiza nga tukyusa endowooza yaffe bwe tuba nga twambadde ebyo byonna nga tukwatiddeko engabo y'okukkiriza engabo ey'okukkiriza ejja tuyinzisa okuzikiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi obwa COVID-19 obw'okulemererwa obw'abaana tebasome obwa bizinesi tezinakola tutya obw'obuweereza bannange obuweereza bwaffe bunaddamu ne bubeerawo ku ebyo byonna bwe mwambala engabo y'okukkiriza ejja kubayinzisa okono kwe kukyusa endowooza yaffe okono kwe kukyusa kwe twasookeddeko mu Baluumi 12:2 timukyusenga amagezi gammwe okubeera amajja bw'okyusa amagezi go okubeera amajja oyinziza ddala okuzikiriza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi kubanga tajja kugamba nti omubi tajja kuleeta busaale obusaale bwo bujja kujja era bwetegekere naye bw'onoobeera n'engabo ey'okukkiriza ngabo okukkiriza ngabo munnange fe gwatuwuliriza okukkiriza ngabo yeneekuyinzisa agambye oyo ejja okukuyinzisa ndiko ebyo byonna byange omaze okubiwa nebyo byowulira bye boogera kakati tetujja binenya kubimala naye gwe obimanyi egyo emizimu egikulumba abo abaana abakulemye egyo emirimu egigolongotanye obwo obuweereza bwolabanga obutakyasoboka ago amakaago golaba ng'omukyala akulemeredde n'omwami akulemeredde ebyo byolaba ng'oganti kati ndowooza bannange ndowooza wekituuse kigaanyi agambye ekinaakuyinzisa era ku ebyo byonna ng'okwatiddeko engabo ey'okukkiriza nti eyo neebayinzisanga okuzikiza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi omubi tumuzikiza nga
engabo ey'okukkiriza nga tukyusizza amagezi gaffe nga tugazizza bujja Mukama yeebasayongerako nami nyagadde nnyo olunyiriri luno ebayibuli egambye ozikize obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi amakulu gaakyo nti nga mami obadde ogamba nti obusaale buno bwennyini tebujja kulekayo kujja naye we bujja engabo yo weeri ey'okukkiriza omanyi mami ekyo mami kyewatandikiddeko okukkiriza kujja nakuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda kati akasaale kazze akugamba aka COVID kasanze kigambo kimuggwe kasanze kigambo nti kyakulemererwa kigambo kyakufa kyakumala ssaawa nsimanya nnaku 14 otojja kumalawo nnaku 10 kisanze kigambo ki ekyokukkiriza ekikulimu kubanga okukkiriza kuba kukuwulira nakuwulira kigambo kya Katonda naye engabo yo yina ey'okukkiriza erina okuzikiza akasaala ako engabo gyesanzeewo kubanga kino kintu ekifaananyi ekirala nti waliwo abalina engabo n'engabo yakutya ng'akasaale bwe kajja kayitiramu ddala paka ku mutima negakukosa Mukama yeebazibwe bano kakosezza bukosa nga tekakose kubanga kayinza n'okuttira ddala naye wano akugambye nti engabo yo ey'okukkiriza olina okugikwata ejja kusobozesa ejja kuyinzisa okuzikiza obusaale bwonna obw'omubi obusaale ekyenjagala ku Mukama nti tayawula talina kwawukana mu ye nti ndwadde COVID Mukama teyafiiririra COVID yalimu teyayawula ndwadde bwe yalinnya engologoosa emyaka 12 emabega yali akimanyi nti COVID ajja kujja mu 2019 ajja kubeerawo naye n'afiirira n'abagamba nti olw'emiggo gyammwe ejankubwa mwawonyezebwa ago amazima ago wagakwatwala ng'engabo yo ekyokuziyiza akasaala konna akajja okujja tugende mami ku famire abaana bagaanye okusoma bayibuli egamba nti abaana bonze ndi basomesa abamu baffe banayigirizibwanga Mukama ekyo ekigambo eky'amazima okiwulidde kirina obuzimba obukkiriza mu ggwe si ki kye tulaba nti ensi yonna bagisibye amasomero tebagakyakola naye ye Mukama yateekawo amazima n'ateekawo engabo n'agamba nti akasaale kano olumu kajja kujja naye engabo yange yino nzitaddewo amazima gange gaagano erashoka amazima gange gaagano kigenda okukuuma si lwakuba nti amasomero bagagudde gano agalabikako naye nina essomero lyange lyengenda otwalamu abayizi bange abaana bammwe zengenda okubasomesa ennaku zange mmwe zonna waliwo olunyiri olugamba nti tuli bakugirwa Mukama yeebazibwe nti okutwala omwana wo ku ssomero Katonda yakukuwa ng'omukugirwa nti otwale omwana wo ku ssomero naye Bayibuli ekugamba nti abaana baffe tajja kusomesebwa Katonda yagenda okubasomesa kubanga oluusi kino kigenda eri abazadde tetubeerayo abaana nga basoma naye omwana agenda okukomawo nga ayise empisa zeeyongedde oluusi tulowooza nti yessomero lyerimuleetedde okubeeraawo nedda waliwo ekigambo Mukama kyayogera eri obulamu bwo eri abaana bo nti nze nja okubasomesa ekyo nkijja ne ku engeri kitaffe bw'asabira abaana gya dedicating abaana n'agamba nti Katonda yajja okubasomesa Katonda yajja okubakuuma ebyo ebigambo ebyo amazima gayogera eri abaana ge gabakuuma mu nsi yonna gye balaga amazima ago kitaffe gayogera eri abaana ge gakuuma gyengabo Mukama yeebazibwe kati nekitegeeza nti omwana bw'omutwala ku ssomero tugaane nti kibi omutwala ku ssomero kubanga tukkiriza nti amasomero gajja kuggulwawo abaana baddemu basome naye beera n'endowooza nti wadde abaana bange basoma bayigirizibwa Mukama endowooza gye tugamba twagala nnyo okukola ku ndowooza yo otegere nti abaana balina okusoma kubanga kirungi naye omanyi mu birungi waliwo ebituukiridde naye tulina okukimanya si kyekituukiridde si kyekisingayo naye kirungi
naye ekiri perfect ekisingirayo ddala obulungi kyekyo ekyokukkiriza Katonda asomesa abaana bo. Kitegeeza nti bweziba ssente toweeraliikirira ssente era Katonda ajja kubasomesa mu ngeri yonna ey'ensi, mu magezi ag'ensi nabwo Katonda ajja kubasomesa ensi gyeyagala. Gamba ngamba gano ag'ebitabo ag'abaprofesa maasi sayansi English byonna birungi, naye ate kituukiridde omuntu bw'asomesebwa Katonda kyova olaba Katonda yatuwa ekyokulabirako kirungi nnyo nti yatuleetera ba Peetero n'atuleetera ba Peetero n'atuleetera ne Yesu yennyini nti bwe baamulaba ne bamulaba abantu baamulaba ne bamunyooma ne balaba nga tasomanga nga tebalaba na ssomero lyasomeramu banoonya essomero lyasomeramu tasomangako na mukulu George tasomangako na mwami Bukenya tebamulabako mu masomero gaabwe naye ate balaba ayogera ebigambo mbw amagezi ge yayogeza nga tebasobola na kugeegaana nga tegeegaanika nekigenda eri Peetero nti Peetero naye bayogera ne bagamba nti baabalaba abasajja babalaba nga amagezi ge boogeza ne bategeera nti baali ne Yesu. Mukama waffe yeebale. Ekitegeeza nti ekyo kitukakasiza ddala nti tulina amagezi agasingirayo ddala agasukkulumya aga Yesu ge gasukkulumye mu bulamu bwaffe ge twetaaga. Kati bwakugamba nti abaana bo banaasomesebwanga nze kitwale okikkirize nga bwe tugambye nga tuyina engabo ey'okukkiriza ne tuyinzisanga okuzikiriza obusaale bwonna obw'omuliro obw'omubi. Omulabe bw'akuleetera akasaala akagamba abaana bo tebaasomi ng'ogamba abaana bange banaayigirizibwanga Mukama kubanga yakyogera ng'okitegeera ng'okikkiriza olwo oli mu kukyusa ndowoozayo okyusa endowoozayo okugizza ku kigambo kya Katonda okyusa endowoozayo okugizza kwekyo Katonda kye yayogera kubanga bayida wenyo lw'11 olwo twaluvuddeko mwambalinga ebyokulwanyisa byonna olwo olina byakulwanyisa ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe za Sitaani kubanga Sitaani aleeta enkwe akuleetera ekigambo n'akitwala olwo lukwe tegeera kakakiba nga kikigambo kya Katonda olwo lukwe naye mw'obeera ng'oyambadde ebyokulwanyisa byonna nga byonna obyambadde ebyokulwanyisa byebiriwa ekigambo kya Katonda ng'oyambadde nga wenawonaona weetooloddwa kigambo kyekijjudde mu ggwe Setaani bw'aleeta olukwe osobola okulugwamu osobola okumenya nti olukwe lwa Setaani era n'oyimirira ekigambo kigamba bwekyo mulyoke muyinzenga okuyimirira awo oyimirira ng'omanyi ekigambo naye bwe kisanga nga tomanyi kigambo kijja kuba kizibu nnyo okukyusa endowooza yo ojja kulowooza ng'abantu bwe balowooza bantu bajja kutunula bakulage bagende baneyo gwe ebyo by'ogamba gwe tulaba embeera wano omuntu ayinza okuyitawo kati kolooza ntuliddamu ne tukola embeera ensi eriddamu n'ebeera kyekimu gwe ng'okyusa endowooza ng'ogamba ffe tuva mu kitiibwa twegera mu kitiibwa tuva mu maanyi nga twegera mu maanyi ng'okyusa endowooza naye oli bwajja n'agamba ensi kakibe kitegenda kuddamu kubeera kyekimu omugaati amazima tejja kubeera kyekimu ejja kubeera ku gulooli ndala kubanga babananga bagamba nti waliwo okukka wansi ffe tugamba tugenda waggulu kati banga nawe okyusiza endowooza omugaati kati waliwo te waliwo okuyimusibwa era tukiyinza kubeera kyekimu yunongobe naye toddayo ate ebimabega kyakigadde ati bijja kubeerawo era tetumanyi bwe tunaabeera naawe ate n'odda n'okwekiriranya naki ng'ab'ensi olwo okyusa endowooza Mukama waffe yeebazibwe webalenze babi obadde oyogera ekigambo kino nekinzijira ebunyini bwe tubadde Abaruumi 12 Bayibuli egamba okufuula amagezi gammwe amagya mulyoke mukuumenga bwe biri Katonda by'ayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu Mukama yeebazibwe waliwo ebintu bisatu waliwo ebirungi waliwo ebisanyusa waliwo ebituufu kati nga tuzeewo wali ku kya masiki kirungi okola ki okwambala masiki kirungi okumaintaininga social distance Mukama yeebazibwe
ekituufu kyekiriwa waliwo twabadde wetwatandikidde mukama yebazibwe naye ate wange kamale okusala ekirini awo obadde oyogera ku kirungi akati kirunga bwogera kirungi okwambala masiki naye ate tekisanyusa abantu bambala masiki nga bakozinga abantu abanangeeza gundi ate baneeberezusa ate bananga amatu ekyokubalaba nga tulina okulondamu genda maaso ako kekanzikidde ng'ate abantu bambi tekisanyusa tulondemu ebirungi okimanyi nti kituusa n'engeri gy'ofaananamu omuntu ayinza okutategeera na feesi yo bwefaanana akuyita nako waba tabadde close to ayinza okuyitako naye nga ekyo kirungi tekisanyusa kituufu agenda maaso bayibuli egezaako okulaga nti waliwo enjawulo wakati w'ekintu ekirungi wakati w'ekintu ekisanyusa waliwo n'ekintu ekituufu buli kintu ekirungi kiyinza okuba nga tekisanyusa si buli kintu kirungi nti kisanyusa masiki nungi naye tesanyusa obanga ayambadde akakokolo ekituufu tuzambala naye tekisanyusa ogamba omuntu yandibadde yeegomba okubeera ng'asobola okussa obulungi nga tataddeeko masiki naye olw'okugoberera amateeka g'eggwanga n'okwetangira abatannaba kutuuka mu kukkiriza kuno kwetwogereramu bambale naye nga bamanyi nti era si bwe bulamu bwabwe ekyo kitwagala okukyusa endowooza eyo nti bategeere nti bambale nga bali ku kimu nti ŋŋondera tteeka lya gavumenti ŋŋondera tteeka kubanga tulina okussaamu abakulembeze ekitiibwa naye ng'endowooza yagikyusizza nga mpya ng'era agamba naye wadde ntaddeko kino kirungi okikola ng'eggwanga bwe kigamba naye tekinsanyusa naye ate si bwe muli obulamu bwange mukama mami ekirungi mami kyoyogedde nti kanjogere kino ekijjo mami okwewuunyisa abatuuliriza okumanya nti okwambala masiki siri ekkomo kubanga kituufu waliwo abantu abafunye obulwadde waliwo abantu abafudde naye ekijjo okwewuunyisa nti n'eddagala eriwonya buno obulwadde tebannalivumula mukama yeebazibwe nti waliwo ekirala ekisobola okukuuma waliwo abantu abatubadde masiki ne bafuna obulwadde naye waliwo abantu abawonye nga bafunye obulwadde obwo mukama yeebazibwe ate newabeerawo n'abalala mukama baakuumye weewaawo nga bambadde masiki naye ng'abakuumye n'abatangira obwo obulwadde obutabatuukako ng'enjawulo mami erwadde engezaako okuleeta nti weewaawo kirungi okwambala masiki naye amazima ekintu ekituufu nti olw'emiggo gya kristo egyamukuwa gyegyakuwonya obulamu katonda bwe yakuwa y'entuuko y'amazima amazima g'okuwonyezebwako kanjongere bwenki amazima amatuufu kyekintu ekituufu ekituukiridde eri obulamu bwo nti wewa waliwo ekintu ekirungi waliwo ekintu ekisanyusa naye waliwo ekintu ekituufu mukama yeebazibwe kati ekituufu ekyo ge mazima nti wawonyezebwa mukama yeebazibwe era olina okukula okuva mu kulowooza ku kintu ekirungi otuuke ku kintu ekisanyusa otuukire ddala ne ku kintu ekituufu kati eyo transition eyo y'okukyusa endowooza yo yensonga lwaki tubabuulira ekigambo kino okyuse endowooza yo oleme kubeera mu masiki endowooza yo weewawo ojambala olwa gavumenti ne endowooza yo okiteeke ku bulamu obwa Katonda mukama yajja kukola ki yajja kutuwa bulamu era obulamu obutaggwaawo endowooza yo bw'ekyuka buli kimu ekikwetoolodde kikyuka mukama yeebazibwe woba okkiriza nti ebiseera ebisinga njagala nnyo manya engeri gy'oyogera nti sobola kubeera mulwadde mukama yeebazibwe waliwo watugambira nti buno obulwadde oba wali e Boston n'ofunamu obunafu n'ogamba nti buno obunafu n'obujukiza ensigo bwo n'obujukiza ensigo n'ogamba ensigo olaba mwagenda ne buno kigenda kubanga olina kwemanya n'omanya nti
bw'owulira obunafu togandi ndi munafu bayibuli egamba nti omunafu gamba nti ndi w'amaanyi ekyo kyekituufu ate kyekisanyusa Katonda kubanga oba weetegedde kikyoli kati oyogera kikyoli toyogera kyotali kubanga zo zenkwe za Setaani Setaani akuleetera olukwe n'agamba gundi nno gwe tolya nti oli mulwadde engeri gy'owakanye ekigambo ekyo kukyusa endowooza yokufuula empya gwe tandika kugigamba nze ndi mulamu ndi w'amaanyi naye towulira nti n'ogatambula togayina ndi w'amaanyi kugamba nti abasajja aba Boston kisaawe bayagala okundeetera n'akagaali nga nsika amagulu mpulira g'amaanyi nnyo ne bagamba naye ggwe onootuuka nze nga nkyuse nati nja kutuuka ntuuka wanno ku nnyonyi nga balira ddala ne ku nnyonyi okutuukayo kwangu nnyo naye ng'ekintu kyankwatira awo ku kisaawe siga nti nava ewaka gye nali nga ninawo kyempulira naye ntuuka ku kisaawe etandika okufuna obwangu mu mubiri omubiri gwonna gutandika okusanga mpulira ng'ogusanyalala naye nkugamba gwe mubiri gwe okimanyi nti nno guno omubiri w'ekaalu ya Mukama mwatuula omulala agati kanzireyo n'atuuka ntya nagenda okulanga amagulu agaali gatambula ku sipiidi nga galangika okutandika okukola sipiidi yaago naye ngagamba gwe nno oli mulamu ate ntuuka ate ndi muwanguzi n'okukirawo omulabe nali ngenda kuyita Dubai kati enkoza Setaani nezenga kakati nekyoba okola gendera ddala lumu mpaka Uganda totawana kudda Dubai kubanga nogenda otya Dubai ng'ate owulira bwoti neŋŋamba nze nno ndi mulamu ate ne Dubai ngenda enkoza sente okugamba onootambula otya onoogenda otya mu katale onoogenda otya epa Dubai obusale ne bujja naga aha onoolinya otya nentandika okuntunuuliza ku kyato gye tulinnyo ogenda epa Dubai okusuubula negamba kakati epa Dubai onootambula otya okutuukayo neŋŋamba nze nno nja kutuuka bwotyo bwe tutuuse endowooza yaffe nange nga nze nno ndi mulamu ate nja kutuuka byonna byonna ebirowoozo bye bitambula mu nze nno sinnatuuka nkyali ku kisaawe kyali kisaawe naye ntuuse endowooza ebirowoozo bitambula ndi ku kisaawe buli kama nedda agenda lumu nze ngamba nedda ndi mulamu omulamu agenda ate omulamu atuuka tojja kusobola kusoma nti nedda nja kusobola ebirowoozo byennyini nze byennyini byenkyusa Setaani lwaki akasaale nga nze kakuba na kigambo kati bwekyo bwe tulina okukyusa endowooza naye abantu bangi mu kifo ky'okukyusa endowooza Setaani buli kyaleeta akikkiriza takugamba gundi nno gwe oli mwavunye tola nti oli mwavunye ndi mwavunye bannange kala nakuze nanjala nanga agundi nno emizimu gikulibubigo gikukuba era tolaba gwe omuzimu gukulibubi gujja nakuleetera obwavu anti babasomesa bwe omuzimu bwe gukulumba obwavu buba bulingide naye ddala tokiraba nti n'obwavu kakati obulina tukyusa ndowooza nga buli lwe tuwulira ekigambo kyonna ekitali kituufu ekitali kirungi ng'ate si kituufu nga kikontana n'ekigambo kya Katonda nga tukikyusa okuyita mu kigambo kya Katonda kati ono njagala tusomeko mu Baluumi 8:5 awo bayibuli egamba kubanga abagoberera omubiri balowooza bya mubiri balowooza bya mubiri bw'ogoberera omubiri ogenda kulowooza bya mubiri tojja kulowooza bya mwoyo ng'ogoberera mubiri bye tukugamba tojja kulowooza bya mwoyo nga olowooza kitali nga nkwezo zaleeta nga nawe zolowoozaako agambye kubanga abagoberera omubiri balowooza bya mubiri naye abagoberera omwoyo bya mwoyo kyova olaba wate bw'ogoberera omwoyo omubiri ogufuga omubiri okufuga kubanga omwoyo ekiva mu mwoyo kyekitambuza omubiri naye omwoyo kasa naawe olwogoberera omubiri gwe gujja okutambuza obadde yogera mami ekisoose okunzizira kibadde nti enkwe zonna ez'omulabe zijja lwa mubiri era zijja mubiri okulumbibwa abantu kwe basinga okulumbibwa balumbibwa mu mubiri tebatunuulira nti sente tewali n'atunuulira abafudde covid ku TV olwo enkwe zijja Mukama naye zijjira muki zijjira mu mubiri naye ate ne zikosa endowooza ye Mukama yebazibwe enkwe zonna ez'omulabe zijjira mu mubiri naye kati bayibuli egambye gamba n'atugambye baba covid naye kati nekye tuyitamu kati gyennaku zino ekyokulonda abantu beekubye abantu beesise kubanga balina endowooza ey'omubiri buli walowooza nti bannange kakati wano naayitawo ntya mu kamyufu abamu baakayiseemu kyebalimu kirala nnyo endowooza y'omubiri awe eyingiddemu bw'oba wawanguddwa kizza wawanguddwa tetegeera nti woba wawanguddwa mu mubiri mu mwoyo oli muwanguzi n'okukirawo
gwe tokkiriza nti wawanguddwa wakkiriza nti wawanguddwa mu mubiri ogobya wawangulwa naye mu mwoyo tonnawangulwa kubanga ffe tuli bawanguzi n'okukirawo kibala ng'olowooza nti oli muwanguzi n'okukirawo ekyo si enkomerero ekyo manya nti kati gw'ogenda mu maaso manya nti bwabeerawo okusibwa wasobola okuyimusibwa kati gwe tunuulire ogenda nti bannange kati ate kyonna kiwonye ne bwe bajja nga bagamba nti baneyinga walabi kati yalaluka yabadde levo yakama njagalaesinga ndi muwanguzi n'okukirawo teweekubagiza noddawo nogamba n'emmere neekulema nga bannange bampanga ate banzibye bireke ebyo bireke ebyokubba bireke kubanga katonda tebamubba bwatera mubawadde mwana wa katonda ate gwe tebakubba era tokkiriza nti bakubbye kiriza nti gwoli muwanguzi n'okukirawo eyo levo yabadde wa wansi kati ogenda ku levo endala wabwe wabeerawo okusibwa wansi wabawo okuyimizibwa waliwo ekizijidde nti katonda ffenna abaana be yakuteeka waggulu mukama yebazibwe bayibuli egamba nti tuli bawanguzi n'okukirawo mukama yebazibwe nti ffenna tutadde ku ddaala lyerimu nti oli muwanguzi n'okukirawo otaba nti ffenna ng'abaana ba katonda bwe tuli ku ddaala lyerimu naye ekigenda okwawula wakati wo n'omuntu akuddiridde kweri eddala mukama lyatutaddeko ffenna yendowooza eno gye tukugamba endowooza eno ekugambye nti oli muwanguzi n'okukirawo akalulu bakakukubye mukama yebazibwe kyekidde genda okuddako ogenda kulowooza otya ogenda kulowooza nti waliwo eddala katonda eddala ddala lyakutwalako oba ogenda kugamba leero binnemye leero biganye olina ndowooza ki mweyo embeera mukama yebazibwe genda okunnyonnyola wega ogoberera mubiri oba ogoberera mwoyo kubanga omwoyo waliwo ekigambo kyekigambye waliwo ekikontana n'ekyo ekyomwoyo ekiriwo mumubiri naye ogenda kukkiriza kya mubiri oba ogenda kukkiriza ekyomwoyo mukama kyakugambye mukama yabazibwe kwe kuno okusonooza kwetuleeta gye muli leero nti olina okuyiga okugoberera ebyomwoyo oleme okugoberera ki ebintu byonna ebyomubiri olowooza ekyomubiri kyonna kasita olowooza nti gwe bakubye kasita olowooza nti oli muwadde kasita olowooza nti gweolemereddwa kasita olowooza nti abaana bo baalemererwa bayibuli ekugamba mu Lwomukaaga nti okulowooza kw'omubiri kwe kufa oba onoonya kufa buli lwotandika okulowooza nti nno olemereddwa buli lwotandika okulowooza mu mubiri oba osikiriza kufa okufa kugamba tekulina bwe kujja kulema kulabika kubanga olwo olowooza ku maka ge nga gakulemye olwo ogaleetedde okufa ogalowooleza kufa okufa kwe kujja okulabisibwa olowooza ku baana bo tebajja kusoma ekyo oleeta kufa mu baana bo era tekijja okulabisibwa tebajja kusoma bw'olowooza ku mirimu gyo nti tegijja genda mu maaso era ogireetera kufa kubanga atugambye okwo kuba kulowooza kwa mubiri ate tosobola kubuuka kigambo kya Katonda tosobola kusukkuluma kigambo kya Katonda kubanga akugambye okulowooza kw'omubiri kwe kufa kasita kibanga kiba ekigambo kyekyogera kitegeeza kati oli mu kusikiriza kufa mu byolowooza mukati oyinza okuteekawo gwe ebyo omanyi byolowoozaako kaakati oyinza okulowooza banga olowooza ku by'amaka olowooza ku by'omulimu olowooza ku by'abaana olowooza ku bya bizinesi yo olowooza ku bakamaabo ofiisi eyo gy'oli buli kimu agambye buli lwotandika okirowoozaako n'olowooleza mu mubiri nga tolowooleza mu buwanguzi bwe wafuna nga tolowooza mu ngeri bayibuli gyetugamba tuli bawanguzi n'okukirawo kubanga waliwo eyatwagala olwo oba olowooleza mu ndowooza ey'omubiri era oba olowooza kufa oba okitegeera ekisinga okuneewuunyisa ekigambo kino weewaawo kya mwoyo naye kijja okwewuunyisa nti waliwo era ab'ensi abakikutte ne badduka nakyo ate ne kibakolera naye ate ojja kusanga omuntu omulokole ajja okukinyooma mukama yeebazibwe banne ekigambo kya Katonda tekyawula mukama yeebazibwe nti waliwo ennono mu bayibuli ezitaawula mukama yeebazibwe nti endowooza yo togenda kubeera kintu kirala ne mu nsi bakugamba nti omuntu okubeerako n'ekintu kyakola endowooza kintu kikulu nnyo mukama yeebazibwe nti omuntu kikyali kiraga endowooza ye
nti omuntu wabeera omugagga kijja kulaga nti yava buto ng'alowooza bugagga, wabeera omulamu ojja kwesanga nga kuva buto alowooza bulamu, nti ennono ya Katonda nnono nti olowoleza mu mubiri kubanga sifenna nti tugenda tandika tuli ba multi-million dollar in money naye endowooza yeriki ku buli stage gy'oliko ekyo kyekinyonyola ki ky'oli nti wobeera nti waliwo wooli nti wawo olina sente nyingi mu nsawo olowooza otya obanga olimu eyo embeera ekyo ogenda kulowoleza mu mubiri nti sente nyingi nnyo mu mpale oba ogenda kulowooza ku mwoyo nti oli mugagga n'okukirawo yakulibwa omwavu obeera omugagga kati ekino Bayibuli kyegamba nti okulowooza kw'omubiri kwe kufa naye okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe. Mukama yeebazibwe nti obulamu n'emirembe bijja lwakuba olowooza ku bya mwoyo. Obugagga si sente zino zetukwatako, sente zetukwatako kulabisibwa kwekyo olwedde obugagga bwe tulina. Mukama yeebazibwe nti kati eky'omwoyo kiri ky'olowoozaako nti oli mugagga n'okukirawo bwe bulamu bw'olaba nti olabisizza sente mu mubiri, oba nti obunafu bw'olina mu mubiri olowoozezza otya ku kigambo kya Katonda, olowoozezza nti olw'emigo egyamu wawonyezebwa oba ogenda sigalawo mu eyo embeera gy'olimu erowooza nti bw'oli munafu. Mukama yeebazibwe. Kakati naye njagala akantu kano tukannyonnyola abantu bakategeere. Akakennyini ku lunywa lw'omukaaga akatundu bikana akaddako nti naye okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe. Kitegeeza nti wali baba yakugambye nti okulowooza kw'omubiri kufa, naye akuwadde ne sayidi endala esobola okuleeta obulamu. Agambye okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe. Ekitegeeza omuntu bw'oyagala okubeera omulamu tosoka kulaba nti abanange ebitereze, tosobola kulaba nti tokyayokya oba kubanga batugamba owulira omuliro owulira okwokya ng'ogamba okujja gunnuma. Wanaakugambye bw'okulowooza kw'omwoyo bwe bulamu n'emirembe. Kati gwe tandika kulowooza ku ndowooza ey'omwoyo, kuba buli lw'olowooza mu ndowooza ey'omwoyo olabisa bulamu na mirembe. Mu maka go bw'olowooza mu ndowooza ey'omwoyo olabisa bulamu na mirembe. Mu baana bo buli lw'olowooza mu ndowooza y'omwoyo olabisa bulamu na mirembe. Mu bizinesi zo buli lw'olowooza mu ndowooza ey'omwoyo oyolesa obulamu n'emirembe. Mu buweereza bwo kaakano bw'olimu kati bw'olabanga n'ebizimbe kaakati abamu bye baali bapangisa tebakyabipangisa, abalala baabirekeraawo, abantu bagamba tulitandika nga tumaze, naye nga n'essente zennyini ezisasula ng'alaba nazo weziri nnyo. Naye bw'obeera n'endowooza ey'omwoyo akugambye bwe bulamu n'emirembe. Gy'okoma okulowooza endowooza ey'omwoyo ojja kusikiriza obulamu n'emirembe okulabisibwa. Mukama yeebazibwe. Naye katugatteko n'ak'omusanvu atugambye ekiddako nti kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda. Olaba bw'obeera omulabe eri Katonda olw'endowooza y'omubiri n'otandika okwereetako obulabe. Omanyi okubeera omulabe eri Katonda, kati oba onoddukira waani? Abantu balabe eri Katonda lwandowooza. Ofuuka omulabe wa Katonda lwandowoozayo. Kubanga nti ogenda olowooza ye kyataayogera. Kati n'agamba kakati wano mukyayogedde nze ndabirire ki? Nze n'agamba ndabirira ekigambo kyange okukituukiriza. Kakati agambye mwavu, nze ate mmanyi yagaggawazibwa. Kati wona ate n'alabirira kike, n'alabirira kya bwavu. Agamba obwavu baneetugu tuli bubi. Feno tugamba baneefe tuli bagagga. Yafuuka omwavu ne tugaggawazibwa. Okyogera bw'okola n'emirimu. Yagamba nti anawange emirimu gy'emiri mukono gyange omukisa. Ekyo ng'akirabirira ng'akituukiriza. Yagamba ensi ya Mukama n'okugira kwayo nga ne ssente obalako tolinda nakubala gundi. Nze nzijukira olumu nasalaasala omuntu n'ensala mu kaseera ako n'ensala obupapula bulungi nnyo nnyo nnyo. N'embusala mu sheepu ya ddoola
nengenda ngambo mba parkinga bulungi nazala ngopapula bana nga babuza bamani ali kuki nensala opapula nenzigiza nandika okupakinga bulungi ebiseera ebyo nalinga ebiseera bye banzibiramu naye nga ngamba nteeka okuddayo okutambula nteeka okuddayo ku nnyonyi nteeka okutambula tandika okusala dola zange tandika ozikwatangako nenkeera nga nzigamba dola zange zino naatera okugenda bannange essaawa zituuse akati bwe omwezi ogujja ngenda Mukama yeebazibwe nze mulabe we nga nze mbala ku ssente ngera nembalamu nengamba wabula akati ate zeeyongeddeko buli kaseera nga ngatooka bbanda akalala ngattako nkuŋŋaanya ezigenda okutambula. Mukama waffe yeebazibwe. Nina endowooza egamba nzirina ate ebyo si byadda nnyo naye nga nina endowooza egamba kuba nali ntambula nemala akaseera ng'ate sikyagenda kusuubula naye nga nno nteeka okuba nga ngenda nnyo kati okusinga ne luli kubanga nva ku ddaala nga ngenda ku ddaala naye nga bwe mba nali ntambula na mutwalo gwa ddoola kakati ndowooza kandabe nga ngenda n'ebiri n'esatu kuba ngenda nva ku ddaala nga ngenda ku ddaala. Mukama waffe yeebazibwe. Nentandika okukuŋŋaanya ssente zange nga bwe nakuŋŋaanya nga luli nembala nga ntereka nakali nandika okubala nga ntereka tesindaziri za museefu netandika okubala nga ntereka era ekiseera kyatuuka sene netandika okuzibalirako ddala era nentambula nengenda. Mukama kati kubanga saagala kubeera mulabe wa Katonda nina endowooza ya Katonda anti nedola kuba bupapula kati nengamba kale kanze nkole omwo wange ntandika okumubalabalamu sijja kulinda buli obuveeri kanjira mbulindako nazo mpapula baleko wano. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nagenda okulaba nga mbalira ddala kaakati nga ntukola kinkyusa endowooza yange ereme okubeera omulabe eri Katonda. Kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda kubanga tekufugibwa mateeka ga Katonda kubanga n'okuyinza tegukayinza kwegamba tosobola kubeera mu ndowooza ya bulabe. Nabiza ate obadde oyogera ku mpapula n'okola ki nezikira olunyi lwa Abaebbulaniya 11 olwokusatu Bayibuli weegambira nti olw'okukkiriza tutegeera nti ebintu byonna byakolebwa kigambo kya Katonda. Buli kintu tetulaba byakolebwa kigambo kya Katonda era ebirabika kyekyava kirema okukolebwa okuva mu era ekirabika kyekyava kirema okukolebwa okuva mu birabika. Mukama yeebazibwe nti ekintu ky'otulabako tekyava mu bintu birabika. Mukama yeebazibwe. Nami dola z'abadde ayogerako obulamu bwe tubagamba obwa Katonda obwolesebbwa mami sente zayamala n'afuna ne zirabikirako ddala kyabadde annyonnyola nti tezaava mu bintu birabika. Mukama yeebazibwe. Ebirabika byonna byali byetoolodde nga biraga nti tewali abiraga tewali mu nsi ey'omubiri naye mu nsi ey'omwoyo nga yina bingi n'okukirawo. Era kyomulaba nti olw'okukkiriza tutegeera nti ebintu byonna byakolebwa kigambo kati ekyo wali mami wayimiridde ekigambo ekyamugambibwa nti ojja kuwola amawanga oli mugagga n'okukirawo kwekyo ekigambo mami kwe yayimirira n'agamba nawe kanneekolera eddoola zange neme okubeera omulabe wa Katonda nina okubeera omukwano gwa Katonda kubanga okukkiriza eri engabo yaffe gye twatandikidde yetufuula omukwano gwa Katonda kubanga Bayibuli etugamba nti olw'okukkiriza Ibulayimu yafuuka omukwano gwa Katonda. Mukama yeebazibwe nti olw'okukkiriza ofuuka mukwano gwa Katonda. Haleluya. Okkiriza ekigambo kya Katonda ekijja eri omwoyo wo n'otafunuulira bya mubiri ebirabika weyongera okulaba ebintu eby'omwoyo ofuuka mukwano gwa Katonda. Naye Bayibuli wali we tuddayo mu Baluumi 8 egamba nti kubanga okulowooza kw'omubiri bwe bulabe eri Katonda kubanga tekufugibwa mateeka ga Katonda. Mukama yeebazibwe. Waliwo amateeka ga Katonda oluusi abantu abamu balowooza nti amateeka ga Katonda ge mateeka 10 gokka naye waliwo amateeka ga Katonda amalala. Mukama yeebazibwe. Waliwo etteeka ly'okwagala etteeka ly'okukkiriza. Mukama yeebazibwe. Kati etteeka ly'okukkiriza bw'otambulira mu mubiri
toyinza kutambulira na mu kukkiriza oba otambulidde mu mubiri naye ate bayibuli mu Baruumi 3:27 egamba nti okukkiriza tteeka lya Katonda. Mukama yeebazibwe, the law of faith. Mukama yeebazibwe, tteeka ly'okukkiriza nti w'otambulira mu mubiri tosobola tambulira mu tteeka lyaki lya kukkiriza. Era ekyo kyekikufuula ki omulabe wa Katonda. Bayibuli egamba Mbebulaniya nti owatali kukkiriza tosobola kusanyusa Katonda. Abebulaniya meka Abebulaniya 10:6 egamba era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa kubanga eri Katonda kimugwanira okukkiriza nti Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Mukama yeebazibwe. Katonda omanya abantu bayinza okugamba kati Katonda omunoonya otya? Ndowooza. Mukama yeebazibwe. Endowooza ki gy'olina eri Katonda? Okulowooza obugagga okunoonya Katonda kubanga Katonda ekyo kyali Katonda mugagga. Mukama yeebazibwe. Okulowooza okuwonyezebwa okwo kunoonya Katonda kubanga ekyo Katonda kyali. Mukama yeebazibwe. Ate ekiri mu mubiri kikontana n'ekyo eky'omwoyo Katonda kyali. Naye okunoonya Katonda kwe kunoonya ekyo kikyali mu kigambo. Okwogera ku mate n'ogamba Mukama yagamba ki eri ennaku zange nti zinaabeera nzijuvu nina emyaka emeka 8 wagamba nti nja kubeera mulamu mpaka mu myaka 20 n'okwata ekyo ekigambo w'okikkiriza. Mukama agamba ekyo kigambo kyange mami nga bwe yadde agamba nti nja kukirabirira okukituukiriza. Mukama yeebazibwe. Kale kati katunga tumaliriza katwongereko wanyonyiriri mu Proverbs essula 4:22 ninawo akagambo kenjagala tugatteko nga tumugenda okumaliriza. Agamba tikubanga ebyo bwe bulamu eri abo ababiraba era kwe kulama eri omubiri gwabwe gwonna. Ebyo bye tubagamba bwe bulamu eri abo ababiraba ne babitegeera ne babiwulira era kwe kulama eri omubiri gwabwe gwonna. Kitegeeza nti bw'oba oyagala okulama omubiri gwo gwonna obulamu bwo bwonna olina okulaba ebintu bino bye tukugamba, olina okubiwulira n'obitegeera. Okubiraba kuba kwe kubiwulira kati nga bwe tubyogera n'obitegeera ojja kufuna okulama eri omubiri gwo gwonna. Kati Olunyonyi 2:3 n'agamba nti kati ate bw'omala okubiwulira n'obiraba nyiikira. N'agamba wonyiikiranga nnyo nnyini okubikuumiranga mu mutima gwo, okukuumanga omutima gwo kubanga omwo mwe muva ensula ez'obulamu. Ayongera okikkaatiriza nti bw'onyiikira ennyo okubikuumira mu mutima gwo byo by'omaze okulaba by'omaze okuwulira n'obikuumira mu mutima gwo, ogwo kwe kulamako kwonna. Ensula ez'obulamu obulamu bwo bwonna buva mu ebyo bino mu mutima gwo by'owulidde n'okkiriza n'obinywereramu. Mukama yeebazibwe. Otandikidde ku Lunyonyi 2:2 naye mbadde njagala mbadde nsaba tandikire ku 2. Olwabiri lugamba mwana wange nsangayo omwoyo eri ebigambo byange. Mukama yeebazibwe. Teekanga okutu eri okwogera kwange. Tegedde okuwulira. Teganga okutu eri okwogera kwange. Mukama yeebazibwe. N'agamba nti tebivanga mu maaso go bikuumirenga wakati mu mutima gwo. Mukama yeebazibwe. Ekisooka tebikuvanga mu maaso bikuumirenga wakati w'omutima gwo. Mukama yeebazibwe. Awo olwo 2:2 lugamba nti kubanga ebyo bwe bulamu eri abo ababiraba. Nolwekyo twagala okwebaza Katonda eri ammwe abatuwuliriza. Ebigambo bino mubitwale mubikuumire wakati mu mitima gyammwe. Bwe bulamu eri abo ababiraba era ababiwulira. Era muddemu muwulire era nga nadde mbagamba nga tutandika nti bw'oba olina ennamba ya WhatsApp tuweereze ennamba yo kubanga ebigambo bino twagala obitegeere kubanga bwe bulamu. Bwe bulamu ne bw'onookola ebirala byonna ebitali kusangalira kigambo kya Katonda tojja kufuna bulamu, tojja kubweyagaliramu, tojja kubusanyukiramu. Naye bw'onoobeera kusangalira ekigambo kya Katonda bujja kuba bulamu eri gwe abulabye era oleke kubeera mulabe w'ekigambo kya Katonda. Era ojja kuyita ku namba yange 070 49 16 4 oyongere okubeera
nga tukugatta ku mukutu ogwa WhatsApp oguliko ekigambo kya Katonda ekya buli kaseera. Mpozi nyongera okujjukiza nti buli lwakuna essaawa 2 ez'akawungeezi omutume Grace Lubega abeera ku City TV ne ku City FM ojja kubanga ng'otega era omuwulirize. Bino ebigambo tugambye essaayo omwoyo okulaba ng'oyongera okubiwuliriza bikuumire mu mutima gwo. Ate era ne buli lwa Sande ku ssaawa 5 ez'okumakya era abeera ku Spirit TV era ku ssaawa 5 zennyini buli lwa Sande. Na buli Mande ku ssaawa 1 ey'akawungeezi paka 2 naffe tubaako tuba tumaliriza. Kale nno katusabe. Mukama wange omulungi tukwebaza olw'akaseera kano, tukwebaza olw'abantu bonna abatuwuliriza, tukwebaza nti Katonda waffe tebasigadde kyekimu. Omwoyo Omutukuvu tukwebaza olw'abalema abatambudde oba bakiggala abawulira, abazibe b'amaaso abalaba, bakanse, akala, sukaali awonyezebwa, endwadde eza buli ngeri zonna kubanga zonna wazifiirira. Mukama tukwebaza ti zonna ziwonyezeddwa olw'ekigambo kyo Mukama. Batwala obulamu bwe wabawa Mukama obw'obuwa. Katonda wange tukwebaza nti olwa buli muntu yenna atuwuliridde olwaleero tasobola kusigala kyekimu. Avudde ku ddala agenze ku ddala, avudde mu maanyi agenze mu maanyi, avudde mu kumanya agenze mu kumanya. Gw'ayagala okuloka ayogera ebigambo bino gamba ayi Mukama nkwebaza olw'ekigambo kyo. Olunaku lwa leero nzikiriza nga waffa n'ozuukira ku lwange era gwe Mukama w'obulamu bwange. Nzikiriza okulokoka olunaku olwa leero era nfuuse mulokole olw'omulimu gwe wakola mu linnya erya Yesu, amiina. Gw'amaze okwatula ebigambo ebyo omaze okulokoka. Omuliiza afu omulungi mwebale tuwuliriza nkakasa ng'oweereddwa omukisa. Tuyitibwa Phaneroo Ministries. Tusange ku nnamba y'essimu 046464291 mpozi ne ku email yaffe phanerokampala@gmail.com ne ku website yaffe www.phanero.org. Beera wa ddembe otwegattako buli lwakuna kuwuma Mount Papas Hall ku Lugogo Showgrounds okuva essaawa 11 mpaka essaawa 2 ez'akawungeezi. Tukulindiridde.